أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. olunaku lwajjo twasomye katono olw'embeera yabaddewo, naye twalabiddemu Allah subhanahu wa ta'ala ng'atutegeeza nti abatakkiriza n'ebyo bye baali bakkiririzaamu mu majinni n'ebyo bye baali bakkiririzaamu mu bintu ebirabwako nga bamaze okukuŋŋaanyizibwa mu kifo ekiyitibwa siraata nga bagenda okugirinnyako, waliwo okuwaanyisiganya ebigambo wakati w'abaagoberera n'abaagobererwa ebitajja kuba birungi, nga birimu okuvunaana abeetumiikiriza okuteekawo ensinzo enkyamu ne babuza bannaabwe ensinzo entuufu, bambi ng'abagoberezi baali balowooza nti abagobererwa baali ku kituufu. Ne tulaba nti bagenda kubavunaana okubakolako kakuyege nga babayita ku ddyo ku kkono wansi ne waggulu okuba nti babazingiza. Abaagobererwa bajjajja bapasita nabo bagenda kwerwanako mu aya 29. qaalu, bagenda kugamba oluvannyuma lw'okuwulira ebigambo ebitali birungi mu bagoberezi, bal lam takunu mu'minin, mwogere bwogezi nti nammwe temwali bakkiriza, temwagala kuba bakkiriza, muleke twekwasa. Allah yawa buli muntu amagezi. Bwe kyali kijja okukuguza idea nti leka omukazi oli ekisiyaga, oli totegeera, kyali kijja okukuguza endowooza nti obulamu bwo abwenako obuyinza kibumbe nga bannaffe basinza ebibumbe. Wali tolina magezi, tewayagala bwagazi kuba mukkiriza. Ani ayogera ekyo? Abakulembeze badda mu baki? Mu bagoberezi, nabo beerwanako. Yawma taati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, buli muntu agenda kujja nga yeerwanako ku lulwe. likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nu yughni, buli muntu agenda kuba bize kubimukwatako. wala taziru waziratun wizra ukhra, teri agenda kwetikka mugugu gwa kazambi wa mulala. waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kasagwa oliwo wakolanga kalungi katono katyo ojja kalaba. faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharra. abantu bali ewunya mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, bali ewunya kitabu kya nabaki Allah kyawandiikamu kalonda akatono n'ekinene byonna baabiwandiika, okusaaga ne seriousness byonna biri wano. wawajadu ma amilu hadira, bagenda kusanga bye baakola hadira, byonna nga biri bali mu maaso. Allah agamba kullu ma fa'aluhu fi zubur wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, buli kye baakola bagenda kisanga fi zubur nga kiri recorded. Ne aya nyingi tugambye abagobererwa abakulu b'amadiini baabuuza abagoberezi, bagenda kwerwanako nga bavunaana abagoberezi mwe temwalina magezi. baseekankata tebabasomeranga aya ku ddiino, bazisomanga mwali ku kimwe anti eriye waali ebiriibwa mutegereza Joseph eri wali ebyokulya enawali amazima teri. abasajja bagamba lam takunu mu'minin, mwe temwayagala kuba bubeezi bakkiriza, baseeka baawandulanga bwino ne mumuleka. siwe kiri basiraamu. wama kaana lana alaikum, sitwalina ffe kummwe min sultaani power, tetwalina power kubasiba netubakakasako endowooza zaffe. mwalina eddembe teryokusinza nga bwe mwagala. bal wabula ekituufu mwogere kuntum qauman taghin, mwali abantu abaabula ne musukka n'ensalo. Taga kitegeeza okubula, naye ate okubula okulimu okusukka. Abawarabu bakikozesa ku mazzi. inna lamma taga almaa'u, amazzi bega
bwe gabimba ne gasala neki waliwo n'obubuzi obufaanagana amazzi agabimbye omuntu n'abimba mu bubuze n'anyaga embuzi n'agisiba n'akakaaya mwazira bubanedde noga abantu abatatambula nansinga bwetambula muri ku mulembe gwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ate nga mwasigala ku Adam alayhi salam abavubuka banyaga embuzi ne babisiba obukaaya iktidaan nga bagoberera mukama waabwe yasooka okunyaga endiga n'ajambaza ekkooti n'ettopi kati ifuuse riwaaya mutawatira buli muntu agenda ayongerako biki naam abantu ku lunaku lw'ekiyama bulijjo mbagamba nti bagenda kuvunaana law kunna nasma'u singa twalina amatu nga tuwulira au na'qilu oba nga twalina amagezi agategeera baseeka bye basoma ma kunna fi ashabi sahih tetwali baddeki wallahi amazima buli muntu aba akola ki naye olw'okuba ensi nga bwetambula naye n'atambula ng'ensi gyekola ki ensi erina okutambula nga Qur'ani bwekola ki so si Qur'ani kutambula nga nsi bwekola ki abatutegerekese olwaleero abagoberezi bawabya abayimaamu ne bayimaamu ne batambula nga abaki abagoberezi so nga ate bayimaamu be baali badde bakola ki bawabula abagoberezi lagaseeka nti nze njagala kino ti eddiini gasikiika nti nze kusinziira akagambo okusinziira kale subuzibu osinziira wa gwani asinziira ku bya Allah naam kati bwe bali malokkaayagana sayidi zombiri kugenda kusinga ani onakwe lwaki mwatubuza lwaki mwatukuyeganga ekiro n'emisana olakale gwe tolina magezi bakuwa amagezi agago bagenda kukufunana kuntegeerayo bagenda kumaliriza nga bakanyiza ti fahaqqa alaina kimaze okukakata kuffe abatuuse wano qawlu rabbina ekigambo kya Allah waffe omulezi waffe kitumaze otukakatako ekigambo kitya inna ladhaiqun ffe tugenda okukakombako azaawo kukitegeeza okukomba kullu nafsin dhaiqatul maut buli mwoyo kujja kukomba ffe tugenda okukomba ku ekyo Allah walanuzikannahum min al'adhabi al'adina duna al'adhabi al'akbar la'allahum tujja kubakombya ku kibonerezo wano ekiri simpo ku nsi nga tunnaba kuleeta kiri ekibendula enkizi kyadde kati ffe kitumaze otutukakatako abaagoberera n'abaagobererwa tewakyali excuse buli muntu yali ategeera mugume kimaze otutukakatako ekya Allah kiyakakasa kwabo laqad haqqa alqawlu Yasini yagamba atya ala aktharihim kyakakatadda majority tebagenda kuba bakkiriza wama kana aktharuhum mu'minin abantu bulijjo abasinga obungi tebaba baki weesanga nga omukkiriza oli matigga hajo oyagala okukola ekintu nga Allah bwe yakiragira naye olaba nga ate banno bonna si tebakola ki tebaagala Allah agambe nti fala yahzunka qawluhum baleke boogere bye boogera tebikola ki gwe tebikunakuwaza sigala ku ki ku mazima naye abasinga obungi amazima tebakola ki tebagagoberera Allah agamba fa aghawainakum kituufu twababuza alghawaya kitegeeza okubula kituufu twababuza ani agamba ani yabuza munne ku babiri ababadde mu class twababuza kituufu tukikkiriza naye mutusonyiwe inna kunna ghawin naffe twali twabula naffe twali twakola ki mwagoberera baabula at the end of the day nammwe ne mubula naffe bakadde baffe baatubuza mumanye emibala gyammwe bwe gyogera ekyo kyonna mwagikwata nga hadisi lukudusi era ye bakusanga tumanyi mubala gwe wabaga nti goliwo ggwanga ki emibala gyogera ki bompa akawala ako ogwo gwabaki gwabaki mu baganda mu nyambi ya jamaa bompa akawala ako awalugazo ng'okoze eki mu busiraamu bakuwakawe batyo siraamu tubasa buwasa kati muli ku bintu by'abantu abaabula abagenda bagamba kituufu twabaguza emibala ne mubula naye mutusonyiwe bazzukulu naffe inna kunna ghawin naffe twali twakola ki
twabula singa ogoberera abuze naawe oba okoze eki obuze masala nimugenda kuziika naye gyolaga tomanyiyo naye bwolaba abasiraamu ababakulembedde gye bakutte naye noga nti kirabika gye tulaga gye bakola ki bagenda otutuuka eri ngaabo bali ku mbaga nti abayoza tetubuze basiraamu namwe mutubuziza ntwagaye mutugoberere tale bwe twalabye muli basiraamu nga mukoddeko nga tulaga nti kati mubuze olw'okugoberera abakoze eki oluusi mubula naye ngedala mu butuufu nga mmwe mwebuzizza baseeka ne basomesa kirala nammwe ne mukola ki mukola kirala mbabuzeyo akabuuza temutya kunyanukula muli bantu bakulu tulina ebivuka bya bika ebi eŋŋoma ettaali n'endongo naye obadde mutambuze n'owulira eŋŋoma nga zivuga nomanya olwayo erabika mbaga eba yabaki yabakonjo naye nga baki basiraamu si basiraamu bw'omala n'otuukayo nga musiraamu yagikubye okola ki eri wa imaamu ogamba otya bannange kiki ekyo kitegeeza si kyafu singa liba ttaali obwongo bwo bugamba ki naye bw'otuukawo nga balokole be bagasekula ogamba otya n'abantu abo nga bajooga naye bw'aba gali wa imaamu ogibasira muganye walla mulaba gyendaga muga nti agera otusuula mumatigga simugenda ggwamu gyendeetanoza mukitegede owulidde endongo zikaaba bamusanga mu bbaala kaakati eyo bambaga ki ebambaga ki seryozo ebuzaabuza naye nga yalibadde yaani singa ogisanga wa seekaali nga seekaali yali bamutaala mu bbaala agira bwati ogamba otya kazi atuwe mudde tuwetanadde ebyaffe bitegeerekeka era obivaako obimanyi si bwe kiri singa tugenda okuziika nebaganda Haji Ishaaka abadde muganda nnyo ke yalamye mu bikunta naye bisatu tubimuteekamu lwaki yadde muki yadde adde akola Mengo imaamu akanidda si bwe kiri ebyaffe bikola ki naye subhanallah mutunuulire wetutuuse Haji Ishaaka bayita ku mbaga nga muwala we Saala amutwala Matayo naye ayise bakkaali wekiriwo tekiriwo Allahu akbar bataata baba Haji Ishaaka tebakikola era mu Luwarabu olwangu agamba kafiruuna ayogera ekigambo eki naye kafiruuna kiba kitegeeza ki kizinga edduniya na ogwo mukola aba gukolimidde aja abuuza ekibuuzo mukiddimu nti akikola aba akyali musiraamu lwaki temwanukula musajja naye yeewuunya nti nga bwe weewuunyiza kiri akamba veeko daga nti fa aghawainaakum kituufu ffe bazzukulu twababuza naye ekikulu inna kunna ghawin naffe twali twakola ki kakati bw'otamala gagoberera random n'ogoberera bakadde busi bonna tebali tebategeera bulijjo mbagamba wano nti ekyabaleetera obuzibu mulowooza nti abaatusooka balina amagezi bajjajja mwe ne bakitamu waliwo nabagasaseeko ovumye bajjajja wallahi mbavumira ddala nnyo tebalina magezi tebali tebategeera gwakakasa bali bategeera genda olabe ennyimba z'abalongo anamanyiyo oluyimba ddala tuyimbire wano buli gwakakasente abantu bali basirwa abo bawemula buwumizi ate sinze mbagamba ekitabo ffe kye twasoma kye kibagamba wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal natabi ma alfayna alayhi aba Allah ga aya 10 suratul Baqara bwe tubagamba nti mugoberere Allah byaleese bagamba ffe tujja kugoberera byabataata Allah n'agamba awalau kana aba'uhum wadde bakitaabwe baali la yaqiluna shay'an tebalina ke bategeera nakamu shay'an kati Allah abagobyeko okutegeera goyinza batika kutegeera shay'an
wala yahtadun era bye baaliko tebwali buki obulungamu bwajja buzi waqul jaa alhaq abantu bagambe amazima gakoze eki ekitegeeza ebibaddewo nga Qur'an tennajja bubadde ki bufere wazahaka albatil abaganda balina obufere bwabwe bannakenya bannanigeria bonna balina obufere bonna babusuule amazima gakoze eki inna albatila kana obufere okuva edda bwali bwakusaanawo amazima gali wano wallazi arsala rasulahu bilhuda wa dini yatuma omubaka we ng'amaze okulaba ensi ekutte enzikiza liyukhrijakum min azulumat allah zaatujje mu bizikiza ebyali bikutte obuganda abanyuru abakonjo bizikiza ila annur allahu waliyu alladhina amanu allah ye mukwano gw'abaki lwaki yukhrijuhum min azulumat abayamba n'abajja mu bizikiza ebyabaganda ila biziki abaana bava wano bagenda Haji Isaka bamuziika myaka 10 baga jajja twagala mmotoka yapata maintain na mpira gwa gari waka bwe yatuukirina agenda mu kkolero kati aweereza mpeereza mat ate nabo nga balina yakini bali ku masiro bagaita masiro bijja basinza Allah agamba fa innahum mazima ddala abantu abo bali bawe twogerako abakulembeze n'abaki n'abagoberezi yawmaidin kulunako olwo tuliko fil azabi mu kibonerezo mushtarikun bagenda kisharinga tewali agenda kuona shirk mushtarikun bagenda kisharinga eyabula gwe babuza ne yabuza bamaze okwekakasaako ntwababuza naffe twali twabula Allah n'agamba nti yes kimaze okukakata mwe mugenda okubonerezebwa era ekibonerezo mugenda kigabana kyenkanyi waliwo aya surat emu mwagambye nti waqala dhuafa lilladhina istakbaru aya egamba nti bwe bali baliwo okuyingira mu muliro bagenda kusaba nti ayi Allah bano abaatubuza tusaba obateeremu ekibonerezo kyaki ekyennyongeza inna kadhalika bwekyo kyonna ffe mazima ddala ewaffe nafal bilmujrimin bwe tugenda okukola abaki aboonoonyi abaali abajeemu ku nsi bwetagamba nti munange bataata be baatukola ki nje ne ba excuse ekuwonya olw'okuba otaddeyo kitaawo walina obwongo obubwongo bwezeza emyaka 10 n'emeka 15 ng'osobola okwesalirawo kitaawo oba teyakusomesa oba yakusomesa walina obwongo obukola ki abawarabu nga tebannaba kujja baali basiru ng'abaganda ab'edda era n'omulembe gwabwe nga tuguyita al asr aljahili aljahili kitegeeza ki omulembe ogwalimu obuki obusiru obutamanya kirala n'obusiru kirala aljahiliya kitegeeza obusiru mu lwarabu obutamanya kitegeeza byajabe baali basiru bate baalina bakola ebyobusiru bakatonda 3 baali baziika abaana abaki abawala nga bato omuzaala nga muwala n'amuziika abamu baali nga bakola katonda enjala bwe muluma katonda n'akola ki naye enjawulo wakati w'abaganda n'abawarabu si nnene abawarabu shiriki waabwe ate tomwewuunya kubanga shiriki ensibuko ye yonna shaitaani era shaitaani byetuwa wano byetuwa egindi emala kuzingiza nti bano bali maki nti balima mu mwanyi shiriki wamwe ali mu mwanyi abawarabu yali mu ntende abanankola ayinza kuba muki mu ntende n'abalala gende bwekyo tugabanya Allah n'atukwatirwa ekisa n'atuleetera huda dhalika alkitaabu la raiba buli ekirimu tobanga mwaka kunkuna huda lilmuttaqin abaana abasazeewo okutya Allah kwe wali obulunga buli kyonna kiri wano bulunga mu bwereere afala yatadabbaruna alqur'ana abantu tebeetegereza Qur'an ne bagifumiikirizaamu temuli mu kigambo kya nsonyi temuli mu kigambo kya buwemu nga bitabo birala temuli mu koonagana wala am ala qulubin aqfaluha aqfal qufl aqfal ennyingi baziyita aqfal emu bagiyita qufl ye kufulu mu luganda kufulu aqfal
afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi singa ekitabo kino kyava watali allah nga si yakireeta lawajadu fihi ikhtilafan kathira balisanzemu contradictions nyingi kyova osanga bayibuli si kitabo kya allah kinga okubiraga nti si kitabo kya allah kicontradictinga naye kya allah kyonna kibise allah agambye atya inna kadhalika bwe tutyo ffe ene waffe mazima ddala nafaal bilmujrimin abeeyisa obubi kuno ku nsi bwe tugenda okubakola gwabuzze ne gwe babuzizza tugenda kubawa ekibonerezo nga kyawamu tutegekesa siraamu bw'otunuulira seeka ng'akubuza mu byakuluŋŋamya mutambula naye mu byakubuzaamu mukole ki mwetegule nga eni seeka akusijja kukakola ndabanga siri mumativu muko naye ebisigadde tubikole lwaki kuba tugenda kwekwasa nseeka waffe bwe yali akolaki kabeere nkata singa muga nti akawala kaako naye sikabikagule kanti seeka nedda sere wayembusonda kukolaki kuwasa buwasa sijja kukagula waliwo waseeka abaamatira nti obwenzi sibuli ki daliru yabwenge gaffe situnywa mwenge omwenge gwaffe ki bakazi oyogera ebigambo bitaliibyo bawala bakazi kati gwe okwana omuwala okwana mukazi ate abasajja abakulu abazibu nnyo bagenda bafumita abakazi batunda ennyanya mu biwato n'olugalo olukola shahada kizibu ki kye balina twala abajuuzi abayingira omuliro bawa points mmeka bamalayika bagenda bagamba maasalakakum basiraamu sakali ng'abasiraamu bagirimu bangi kiki sakali muliro naye bagamba nti ekizibu lam nakum nalmusallin allah atuvunaanyi ku mmeeza y'essola tewali ayiseewo number 1 eteeka abantu mu sakar ekisanjiro ekisooka swala eswala zaatugalangatanako temwawulirako nga tubalaganyisiza nti fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun ekyo ekigambo simwakiwulira twakiwulira kati balamu bwakiwulira fahaqqa alaina kimaze okutukakatako qawulu ekigambo rabbina kyakatonda kyeyagamba wailu ebiwoobe bitutuukiridde inna lazaikun ffe tugenda okukomba ku biwoobe lwaki kuba mwakiwulira naye bwe mwawulira temwategera nabaga ndi ngenda kukombya abasaala naye nga basaala bazanyira muki kati atasaalira ddala awo wali obulyaza amaanyi edda ffe nga tukyasoma azereeti bamukuba sikwe kyalinga naye atasomye kati atajjidde ddala kuba layisinga equation yali badde akubwa emirundi emeka naye abasomesa tebali feya azereeti bamukuba atajjidde ddala ne baba ina ensonga ye tebamukuba teyazzi tulina obulyaza amaanyi wano mu balansi zaffe nze nazanya nnyo ku kapiira agikakuba wali kuba yammanyi kati bwana abasigadde mundaba bulabi mundaba nga ataaliko omuto naye ddala twakola nkapiira kaffaawo ne baagikaggwa ekimu ku byantamya mu kapiira kalina obulyaza amaanyi ateebye bamulabawo naye amuwadde ateebe tebamulaba gwe otuyanye n'oseetingira oli oli naakondako bukoonyi gwe tebakulaba era tebakubala kituufu bannange si bulyaza amaanyi ne baba bakkubye endobo oli naaseesaako buseesa babalooli naye omutuufu yali baddana hakuwadde n'oteeba kuba kubadde naku bibyo nga bwetunuulidde eri onyenyeza mbunyenya legiraki naye kati twatafaka ku nsobi tugendera mu ekyo alhamdulillah tugendera awo buli muzanyo kulina amateeka gaago allah agambye nti ffe abajeemu tubakola tutyo kasita bazannyira mu kitabo kyaffe gwe seeka obuvunanyizibwa ki kwogera mazima faman shaa falyumin ayagala akole ki waman shaa omuntu waddembe okubiwakanya olina waddembe okuva mu buisiraamu nogamba buviiriddemu ddala buntawaanya wali waddembe allah agambye nti innahum tubadde tuli ku nsonga lam nakum min almusallin tetwali mbasaaze eyo nsonga bagenda kujanukula nga babatwalawa musaka walam nakun nut'imu miskini tetwalisa banaku naye nga sente twazira nitulowooza nti bintu byakusaaga wakunna nakhudu twajereganga obusiraamu n'ababujerega mujerega obusiraamu oba nedda buli lwogamba nti seeka ekyo tekikyakola oba ojereza eki ekyo seeka kituufu allah yakyogera naye omulembe nga bwe gufaanana
oba oli mubajereza eki nga weetabye n'ababujerega hatta atana alyaqin walumbe n'atutuukako nga tuli mu kujerega obusiraamu fama tanfauhum shafaatu abatasaara nga tebasaddaaka nga bajerega obusiraamu n'abo ababujerega allah agambye newankubadde tuliteekawo chansi abantu bawolereza abantu baabwe naye abo tebagenda kubeera mubaganyulwa mu kuwolereza kwabo abalikkirizibwa okuwolereza abantu baabwe now allah agambye nti aboonoonyi tebalina excuse wadde nga bagiina la ta'tadhiru alyawm olwaleero tewalikola ki kwetunda twagamba jo tibagenda kugamba law anna lana karratan singa naffe allah atusaasira ne tuddayo ku nsi fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna ne tubeegaana nga bwe batwegaanye batuyita okusamira nga ffe tugenda mu mizikiti kitukyajjamu naye kirisoboka allah agambye tugende mu maaso innahum azima abantu abo kaanu baalinga ku nsi idha qiila lahum bwe baabanga bagambiddwa boogere la ilaha illa allah bakyogeranga yastakbirun nga beetwala okuba abanene ku kyo la ilaha illa allah kitegeeza kituteekeddwa kubaako kitusinza okujjako okutongozaani mu bwomu bwe naawa n'ensonga lwaki yasaanye okusinzibwa alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghutha'an ahwa naayogera ebyate lwaki ateekeddwa okusinzibwa kaifa takfuruna billah kaifa wa kuntum amwatan allah muyinza mutya okumuvaamu nga mwali temuliiwo fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un nayogera byotayinza kumugamba nti olimba yabawo obulamu ajja kubatta ate abazze muyinza mutya nga kontrol y'obulamu bwammwe eri mu mikono gye muyinza mutya okumuwakanya nayogera ebintu bingi allah agamba nti bwe tubagamba musinze allah yekka yastakbirun beeteekamu ki amalala takabburu ne beekuluntaza ne beetwala nga bakita munange omuntu bwa naddala kalla inna al insana la yatgha omuntu abula n'abooga arraahu istaghna kati talabanga ssente weeziri takyalina gwe yeeguya abula n'asukka naye omuntu bw'abanga akyali mu mbeera gy'olimu nange gye ndimu aba muki ensonga lwaki abagagga si bangi nnyo singa abantu bonna basukka okuba abagagga abalabika mu mizikiti bajja kuba batono si bwe kiri singa mwetunuulira mugenda okulanga saizi yammwe agaggawala taddeyo okulabika wano okuba ekyokulabirako yeggwe singa olwaleero bukedde ku makya ng'akeediyo gimaze ogizimba abaana batandise okuleeta ssente ezikola ki ezipangisa fuso zo ezimu zagenze Kenya ezimu ziri Tanzania oyinza okubeerawo buli saawa olisiivinga amaki amasimu emipiira gyabisa tebali tuyingira Juba okay gwe mabega gwe maaso giri ebiri kati tukoze tutya nkyawo tewaliwo okumpi mu kinedda katusindika abanagireeta goyinza okusaala naye kakatulewa nani yasitusisa temulina masimu tekuli airtime ababakubira baafa otudde comfortable okuddayo okulaba ku ssimu nze nabagamba sijjaako nga bagambye kati wano bwe mba amasomesa yina okweri mulira yakuba kweri n'omuliro sente kwezi omuliro gujjudde nange nninga mmwe banaku bannange oyinza okugamba nti omanyi omuntu olwokwagala okuva mu banne ayinza oga ku ssaawa 2 nga tezinabira bulungi onkubirako abalala bandabireko nti nze bankubira omusajja omu kabaka yamugamba njagala okubaako ekirawo kyenkukolera naye oyagala ki namugamba nti weesirikire olabanga ngaokuŋŋaanyiza lale nga nnene ti ompitanga erinnya lyange n'oyogerera bwogezi mu kutu kwange naye oba tonakyo ŋŋamba kyo kimmala yasaba bubi yasaba bubi buli waayagala omulimu aga nti omwana wange muwa omulimu ssebo olwokuba muli banene mumuwe ssebo takola interview yayogera n'omunene nga bonna bakola ki nga balaba baradisi baani bonna balaba ennaku zino kwabaddeko abawarabu bagiyita nukta
akantu akanyuma omusajja yakogedde ku TV mwe mulaba TV olusi temuyiga mulaba mubakazi abali obwerere nga bazina naye waliwo akantu akanyumidde omusajja tegusula yagambye omusajja yagenda okubaako kyagula nga kya bbeeyi naye ng'ayagala kugula bwongo n'atuuka ku musajja atunda obwongo n'amugamba obw'abazungu for example obw'abazungu mbutunda 5,000 obw'abawarabu 5 obw'abayindi 5 obw'abachina 5 obw'abafirika miliyoni lwaki obusiira nti buno tebukolangako nokta tebukolangako bupya yajereze mundaba ey'okungulu labange yatujereze naye wallahi kituufu tebukolangako tosobola kukola kabiriiti tosobola kukola mpiso tosobola kukola pesa tosobola kutunga lugabireyo tosobola kutunga sapatu buli kimu nga bannaffe balimira ku bifugi wallahi nukta kagambo kungulu kakujereka ne obwambo bwali bukozeeko bupya saati mpya eri bukaveera karibu namwe mula ekyo nakiru teyatuvume era daliiru yeggwe ogula amawulire n'olabako omuzannyo Arsenal omuzannyo woogwo singi 15 lufiirawo tolina kyosomyeko n'akatuuma lube babagambye eki nti anze nsomamu kaga mizannyo sente zifiiridde ki wali owandiseyo katabo kati kunsi okulagoyi tosoma katabo n'obusiraamu bwolimu esoola togimanyi wonga obuli eshaatu allah akbar kati abazungu eri bwe baba batunyumyako batwogerako ng'abantu abaluddawa kyekigambo kibatuiza nti iyo third ki world ensi ezikyakola ki mu buli kintu tukyakola bukuzi ono osanga omusajja atunze yiika 10 n'azigula mu booda n'agenda e Kampala n'agula mu lutobazi mu myezi 3 sente ne zimugwako n'akomawo n'agamba ku kyalo bano abasajja banankola ettaka lyaffe bakola ki era oluli balimuliridda nga lidda litya ogwo okola endagaano kambabeeko njaga abazungu babavuma naye nange n'abazungu innahum abantu abo kanu baalinga idha qila lahum bwe babanga babagambyeko badde ku la ilaha illa allah amasabo bagoche balekerawo okukkiriza mu byawongo nga yastakbirun ebyo nga babyefuluntalizaako tebabirabawo kyaba ategeeza wayakuluuna beddiramu nga babalaata bagamba bwe bati ainna mazima ffe latariku alihatina tusobola okuleka betusinza emizimu gyaffe bannakayima bannakyejwe bannakimwaga mwina bakatonda baliwa tuyinza okulekayo bakatonda baffe be mwatusanga nabo mukasa kiwanuka bamusisi tuyinza obbabaako baddungu lishairin tudde ku muyimbi omutontomi majunun omulalu ani mulalu oyigamuki nti buli kyono nkukakasa bw'oneekwata ku ddiini n'ogenda ewammwe nga Muhammadi bwe yali n'osanga bakadde babagwagwa nga bali mu kusinza amasanamu baagabbinkira wallahi bajja kuyita kye bayita nabbi balina kuyita muki mulalu kuba bakuyita ng'omulalu tonyiiga abali ku mazima ebiseera ebisinga obungi babayita baki era singa baba bagenda okwabya olumbi ewammwe ne bagamba nti Seeka Yusufu mumuwe bajeti abamumanyi bajja gamba oyo yatwononekako naam subhanallah allahu akbar omuwala oyo yabadde mwabalabye wallahi alazim nabalabye nange omwana muwala
yagaye nti omusajja ne bw'aba ayina Kampala yonna nga ye nga si musiraamu ntwalo w'eggaali. Subhanallah, basiraamu aniyo sola ya muwasa mutase kulwa Allah kajoji gwida ku imani nagamba nti kulwa Allah w'eggaali tuba tukyalaba ne baleeta omuwala anyirira. Wallahi anyirira olaba nange omukadde namulabi era neŋŋamba mukazi wento mukazi ono anyirira n'agamba nze antwala oba musiraamu oba si musiraamu oba yabadde sadiya oba yabadde ani sifaayo oba musiraamu oba si musiraamu. Be baana baffe oluusi ne bakadde be tebakimanyi nti ali ku TV mwana wa myaka 2+. Be baana baffe bannange gwe mulembe. Tunuli abakazi abo babiri singa bafiira mu kiseera kyekimu baba bafudde mu ngeri za njawulo. Allahu akbar alhamdulillah rabbil alamin. Bagamba omulalu ani mulalu kati bayita Muhammad sallallahu alaihi wasallam omulalu bakadde ba abasamize gwosuubira kuyita ki? Allah n'agamba nti bannange wa ma sahibukum oyo munnammwe gwe muliko si muki. Nabi sallama yagamba nti jaa al-islaamu ghariban, obusiraamu bwagenda okujja nga buli gharib. Al-gharib mu Luwarabu kivunula emirundi mingi. Al-gharib kitegeeza ekintu ekipya nga kyewuunyisa omuntu bw'akiteekawo abantu bonna beewuunya nti Katonda alyewo ki gharib kyewuunyisa ayinza atya okubeera omu nga 36 nga bono ogamba abantu be Uganda nti amasiro mugagjeewo bateekewo emizikiti tekiri gharib. Amasiro mugamenye muteekewo omuzikiti ng'ogwa Gaddafi ate nga gusondwa Buganda kiri gharib oba si gharib? Oba mulamu oba oli mulamu? Ate Mmengo bwe batuula bagamba bati oyo muki amasiro gaveewo Abaganda basonderewo omuzikiti Allah yagambye babisonda. Gharib kintu kipya kyewuunyisa. Aje abalina imani yagani nekibooko obuuka nazo atakulimbe. Wasayaudu ghariban, ekiseera kijja kutuuka obusiraamu buddeyo nga bugenyi. Mu ngeri ki? Mu ngeri y'omuwala gye yagambye ng'omwana muwala bakitaffe baali tebasobola kukyamya pasita mu lujja lwa musiraamu kumuwa mukazi. Wasayaudu ghariban, bujja kuddayo bwewuunyisa abalibeerawo ng'omusajja Haji Mulamba afumbiza matayo omwana we. Tekiri gharib? Naye abalisigala nga mwekutte ku kipya fatuuba lilghuraba, obulungi buli beeri abo abali basigadde beekutte ku bipya. Musajja najja pasita n'amajolobero ge n'ebyobugagga bye n'oyogera ng'omuwala bwe yayogedde. Kampala yonna nga yiyo nga toli musiraamu nfumbirwa ow'eggaali. Eggaali kitegeeza ki? Atategeeza ggaali yadde ategeeza asembayo mu Uganda okuba omwavu kati si ayina eggaali. Olwaleero okunoonya we bakanikira eggaali mu Mityana bakuuza eggaali yayabise mbali njagala kugisiba kiraka kujja kuba bakulagira bapiki nekiraka bajja kudda kujja nti naye tebakyalimu balabika ewammwe gye bali okwogera eggaali abali mu kibuga eyo gye bali okwogera eggaali. Olwaleero okusanga district kazi ng'alinnye booda y'eggaali ayita wali ku Centenary ng'ali ku jjubba ye. Bahaji Kagoba mugakazi kiki oli mulwadde obuju ate okubaka ekizibu bamutwala mu Lukuya ng'alina ejjubba atudde ku ggaali bamuvuga n'ayita mu Bahaji Kaggwa tebayinza kumukkiriza tebasobola. Eggaali efuuse kati gwe bwe tukulaba ku ggaali tugamba oli omuwala bwe yayogedde sigaire erhala naffe mubyalo tuzivuga naye siwa. Allah agambye nti Nabi sallallahu alaihi wasallam bamuyita omuki nkukakasa naawe bajje wammwe kuyita mulalu. Nebamala bagamba nti anje bannange wano babuulire nti ebintu ngenda biyisa mu busiraamu. Ozadde abalongo nti ngenda kubaalula ki? Abasenga abo bwe batula bagamba abo baseeka baba bakola ki?
baabonu babakiriwaza balina basekankata naye bebiritabuka balitujjukira kati eri ffe tutendeka abalalu kati mwe balalu baffe nze saabalalu wammwe eri mu bika byammwe. Allah agamba bal nedda simuki jaa bilhaq ngaleese geki Muhammad byaliko ge mazima okubagamba okumenya amasiro Obuganda busonde buteekewo omuzikiti jaa bilhaq abaleetedde ki mazima wasaddaqa almursalin era yakooneramu ne banne abatuma abaamusooka nti kyebaaliko naye kyakola ki bonna bajja kusomesa ki la ilaha illallah kibajja okusomesa bonna era abakakasa yeye khatama al anbiya yakomekereza mulimu gwa banne naye bonna baali mu kisinde kiki amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullu natukakuka la nufarriqu baina ahadin tetusosola abatume bonna baali ku mazima. Naam, Allah agamba innakum mazima mmwe yeyo aya yeddako eyo ye ayitako innakum mazima mmwe la dhaikul adhab abaita Muhammad umlalu ne bagamba la ilaha illa Allah ne muleeta olunkulu mugenda kukomba al adhab al alim ku kibonerezo ki ekiruma. Lwaki akuyita okukomba? Kubanga temugenda kufa abalibeera mu muliro la yamutu fiha la yahya. Era mu muliro waliyo okweyubula. Mumanyi omusota nga bwe gweyubula ne guleka ekiyubu ki emabega ne gufuna akasusu akaki. Allah agamba nti tugenda kulama nadjat juluduhum buli lwonna lwe tulirabanga julud skin zaabwe nga zimaze okubeera nti tezikyasika bulungi pain badalna nga tukola ki badalnahum juludan ghayra nga tukola ki tubakyusiza ka skini akapya nga kali tukajjako ng'omusota gweyubula liyadhuku al'azab bakole ki. Lwaki skini gye bataddeko obulumi? Lwaki skini gye bajjako? Abasoma skini aba science skini eriko ensusu mmeka Ibrahim taliwolerwa science kuliko damisiti simusomesa abaana P60 twagwa P6 ya akili karibu ziri ssatu naye kwezi essatu kuliko akasusu ak'okungulu kuno ke kafiringa pain eri munda teri pain era omusawo wano ng'afumita empiso wowulira obulumi eri munda atwala buki mutwazi kati Allah jaga tujja kujja ka skin ke kawulira pain bwe tuli abanga kika kyasika bulungi pain badalnahum juludan nga tubakyusiza ka skin akapya akasika obulungi ki. Bwe musoma science atuyambako eno muki tosoma busomi kuyita ne Quran eri scientific nnyo nti ensusu ezo zolaba zina pain. Kati ka pain kano bwe tulabanga tekakyasika ng'ero tulikolokotako bakolokosa ki. Obiwulidde saasoma biology oyo alina diguli mu biology basiraamu anyamba ono hafidhul Qur'an bibi anyamba abooluganda bwe bali wano banyamba nefaana nammwe ba ahli sunna wal jamaa ekinemere tukidiskatingako ffenna. Allah agambye nti wama tujizawuna temugenda kumala gasasulwa fwa. Allah oli akagamba ako fa illa okujjako ma kuntum tugenda kusasula bye wakola si kitaawo bye yakola si maamawo si ani gwe bye wakola bye bagenda mu myaka gyo 6 Ibrahimu yatuyamba n'atukolera akantu kalisaaki nti ensi emaze biliyoni z'emyaka bakuwaddeko emyaka emeka 5 ate nawe ogulire oli bulungi olina ki ya akhil karim
owulira nti oli kuno ozimba n'amayumba togenda kuvwako nyingi nnyo ate n'ensi tennaggwawo tetumanyi biliyoni zesigazaayo katugeze nti singa allah aligizingako ng'emaze biliyoni 10 jako enkaagayo gye bagenda okukubala yokka gye baagala tebagenda kukubala byaliwo nga toliiwo tebagenda kukubala ebiribeerawo ng'ovuddewo baagala ebyo kuva ku 15 okutuuka ku daba omusajja yawangala emyaka 2 ng'alina amazambi agasinga aga haji isaaka yawangala 8 naye gwe nno olina essuubi mu ramadaani wasiiba olaba allah baatukubiriza nti omuntu asiiba ramadaani n'akuberezaako ennaku mmeka abanga asiibye eki abanga asiibye omwaka daba bwe wawangaala emyaka 2 naye mu mirimu emyaka gy'emirimu si gy'emyaka gy'obuwangaazi oba tuli ffenna ne bagamba agenze mu emakka eswala gy'asaalemu ng'agisaalidde mu muzikiti gwa nabbi ya 10,000 ey'e Madina ya 1,000 olaba emyaka gyo mitono naye emirimu gyo miki nga bwe tugamba nti abaana omwaka guno bawummudde bagumazeeko naye omwaka akademiki ya gibe myezi emeka 8 holiday nazo ne bazibalanga eyasoma oba tuli ffenna nti emyaka gisinziira kakati wawangala ku nsi emyaka 7 n'oteba Laylatul Qadri 2 Laylatul Qadri khairum min 1000 shahr bagenda okule biliyoni z'emyaka ezaayi ku nsi ng'olinako biliyoni y'emyaka mirimu buli swala gy'osaala erimu 5 kuba basasula yakooli kino ya 5 wa ya 5 musaale 5 naye nsasula ameka daba obulungi obuliwo allah yatwagazisa okuyingirijja by all means bw'okola kino nkikubisaamu bw'okola kino nkikubisaamu osobole okuwangaala emyaka gy'emirimu nga mingiko okusinga emyaka gy'owangadde naye yafiira ku myaka 25 ayina ebiri ebisinga bya haji ishaaka emyaka 8 bw'oba buli az'amaanyi bwakika kyawaggulu allah agambye nti wama tujizawuna temujja kusasulwa fa illa ma kuntum ta'malun mbasasula bye wakola sigenda kulyaza amaanya omuntu akkiriza allah fala yakhafu zulman tatya ki zulman wala hazman zulman wala hazman azulmu kwe kukuteekako kyotaakola ki alhazmu kwe kukulyaza amaanya kyewakola tetugenda kulyaza amaanya kyewakola butakisasula ate tetugenda kulyaza amaanya kuteekako kyotaakola tusasula wama tujizawuna illa ma kuntum ta'malun tukusasula kyewakola omwana muvubuka wa myaka 18 yakenda ku bakazi 75 kiki awo nti sisaaga abasinza ne kitaawe balireeta kitaawe nga yayenda ennyenda 10 omwana yafa ayina 2 nga yayenda ku bakazi 2 ne taata wamwewuunye kati omuntu ali myaka nga 2 aba ayina ennyenda mmeka abaket kikyamu tunyiikirire ennyo okukola ibadaati zitusanguleko obuntu obumu abavubuka leero mwana muto alina aba allah akusasula kyewakola kano kogamba subhanallah walhamdulillah hadisi emwegamba omuntu obwo allah subhanahu wa ta'ala bwe yatugaa tumutendereze nabbi naabutuyigiriza subhanallah alhamdulillah allahu akbar temulabanga obwo omuzannyo wallahi si wa muzannyo abagagga bawaaba eri nabbi batulesi abagagga bawaaba batulesi nabbi nagamba nibabuulire okubasanga nti mukube subhanallah nuli 33 alhamdulillah 33 allahu akbar 33 naye bw'ogenda osokola ebintu ebyo biwanvu nabbi sallallahu agamba ekigambo alhamdulillah tamla'ul mizan ekigambo alhamdulillah kyokka ng'okifulumizza kijjuza ekibatu kya mizani ekibatu kya mizani gwe kiboogerako nze naawe tutuyinza kisembeza mu bwongo omanyi ka mizani kana akembizzi keeka kuli mu bwongo okuba akolabe waakavuma akabatu keki si gye bagamba mizani mizani gye boogerako ye mizani gye bagenda okuteekako eswala emu ng'ezisobola eswala emitwalo emeka 10 hadisi yamu negamba 40 nawawe oba
tamla'u ma bayna as-samaa'i wal ard ekigambo alhamdulillah kijjuza ebbanga eriri wakati w'eggulu n'ensi ekyo kyali kivundu ekibatu kya mizaani eri ekibatu kya mizaani kyenkana ebbanga eriri wakati waggulu naki kwe bagenda okuteeka ebintu byo basuuleko eswala nga tirina kyekola naye bateekeko alhamdulillah tamla'u al-mizaani mizaani ejjule baga nti ekyo mukijjeeko muteeke wali balete ekyokubiri alhamdulillah ejjule teeka wali baga nti mulekerawo n'okupima musajja mutaage koleki agende ekintu bwe kisukka obungi kikaluubiriza abala singa ogenda mu bbanka wali aganize sente oluzimpa mu bbanka mala ziddamu ng'omanya oyo bamuwa ntono agenda mu bbanka n'agamba nti abo abaana ba bbanka babbiye nze mala ziddiramu awo ng'omanya oyo ali muki mu butono kakati omusajja agenze mu bbanka bamuwadde $5,000,000 atuulewa anaasula naani kuba zeetaaga wiiki ate bakuwadde bwa 2,200 eyo si kutya ebalika ogamba bugambye babanzibye alhamdulillah banka tezibba kakati wali abantu abajja okubalibwa ebintu byabwe bagaye nti basiraamu twongereko nti oyo muleka agende muleete omulala ekibatu kya mizaani mu hadisi eyo hadisi egamba alhamdulillah tamla'u al-mizaani riwaya egiddako negamba nti aw tamla'u ma bayna as-samaa wal ard ekitegeeza nti ekibatu kya mizaani ekimu bwekito bwekizitowa ebbanga eriri wakati bagenda kuteekako ekiku ekyo balisuulako obuntu bwo nga buli eri mu ntobo baga nti wali akasigadde tiwallahi ziwedde banonye ku witiri wasala ku witiri tolina tarawih wali munnankano bagita pulu la yusmin wala yaguli minju ofumitakaba yadde abantu abazungu tusirwazza bulala luli tubadde tulaba kapiira abantu battafaka ne bakola ekintu kyabwe bakifuwamu omukka bagoba kigobe ne bakigoba emisinde bakigoba abategera batategera bonna ne balaba abasajja bakuba kintu kiruga tuli ku ndiba ekiriba obuliba kye battafakako ne bakituguza nekyo kigula eswala gye tugenda okufunamu abantu tebajja hayya ala salah yagade tuli ku ndiba maana ndiba nti kintu kirimu omukka bakikuba bakiziru ne bakiwanyisiganya abatebe ne tukuba enduulu kiwadononyeyo tetugenda kwesekerera ng'ebiseera twabimalira mu kitaliimu Allah agambye nti sigenda kumala kusasula okujjako buli muntu musasula kye yakola aya eyo nno nkulu ne mu surati Yasini wali yakireese ne mwene egiriraanya akireese buli muntu kye wakola kiteekeko amannyo kye bagenda okukusasula wano bwe tumala okusaala swala ffenna tukkiriziganya abantu temukyakuba bulaadi mubukuba baada swala bavuga nti bw'omala swala gw'omunaku gwe batakubira essimu katulyewo nti yeeyo bakubidde tuli mu kampeyini za byakulonda tewali ku mungu bakubidde tuli mu bizinesi mwena mwazijjeeko wallahi kweziri abasinga obungi teziriko temulina abantu bweru essimu nebugumalekuloga nti aba nenkooyo amasimu kati mwe oba amasimu galina nga gakubabikira bubikizi mudde ku bulaadi subhanallah kati abantu babika bibiri waliwo ababukuba naye nga ne beboogera toyinza kiwulira owulira ebisi bagamba basasula subhanallah evuddeyo subhanallah basasulayo abalala baagala emirundi emeka akubake bubiri n'akola ki naga nti kankyuse alhamdulillah allah akbar allah si bintu byakweyagalira enamba bwe ziba 3 nga zibagenda okusasula gwe nokulako 2 tosuubira ne bagenda kukusasula ebintu bitongole 3 bati bagamba 3 yeeyitamu singa oli agamba nti simu yange eri 3 gwe nokuba 3 agirisivinga bagamba batya not available no receive wrong number kati bagamba 3 ate gwokubyena kati n'abavubuka bafuuse nga abakatuliki eno atambula akakutte mulimu kyeyo gyetuli byega temubalaba bakakwata kati bukwasi nga bakatuliki bakwate kananga kasapuli mujeba nti alhamdulillah sunata eno enkuba etonye wallahi nakisimenti etononya kuno omwezi ezo zonna mpeke
ago malawundi maswaga kendo deta nekira bakira ekitambulira swaga lawundi ebyagwayo nakoma ku kya swaga wali ekirala owo tekinajja ebyo eyo mbere y'abaserebu bakatula wansi okubaza mwesatu abantu kati babivaako to kizibu okusanga omusiraamu nga lisirya seswale wedde akuba 3 3 ogenda kizibala emirundi 3 9 sigamanya ga Allah kyama kye kiri mu 9 zenawe tukimanyi Allah yamanyi enamba lwa 9 yagironda naga amanya ga 9 ate akasinga uni aga ne 9 kati abasajja bakulu baruga 9 18 zino ziraba neno 8 buzigata 9 kati inamba fe tukimanyi abamu balina ebibatu mu kibatu erimu mulimu 18 ey'Oluwarabu nekyo abamu ebintu byababiwandika bubi naye waliwo figure zabiko bulungi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta